Jibadde Miranga na biwobe kwazirana kutiitiwala wane Kalungu nga omuyimbi w'eggwanga Even Lagu azikibwa ku bijja bya bajjajjabe. Kibi nnyo kitalo ddala kubanga abantu bakabya amaziga obulumi bubadde bungi. Kambikuwe ebiri e Kalungu mu kuzika Even Lagu kubanga kaseera kazibu nnyo.
Imbo bwali bwensesinga eno nga tukiriza engeri bwa mwanyi naffe waliwezi esinga eno
Yatufaako ku lunaku olw'Emmande nga lukya era leero lwagalamiziddwa ku kitalo ddala ekya Evelyn Lagu. Akaseera kano tekaba kangu nnyo naye tumusabire awummule mirembe. Bw'atyo olunaku lwe lusembeyo ku dduniya bwe lutambudde era bwe luwedde. Evelyn Lagu wumula mirembe, kitalo ddala. Tusaasira twongera okugumya omwana wa Evelyn Lagu, Omukama Katonda amugumye, Omukama Katonda ayongere okumunyiga, ayongere okumunyweza, ensi eno agiyitemu bulungi. Ivu naye tukusabira mukwano gwaffe owummule mirembe, obeereyo bulungi eyo Emagombe si wangu, naye Omukama Katonda tukusaba akuteeke okumpi awo waabeera, ate ayongere okukugumya, ayongere okukubudaabuda, ayongere okukuwa ekitangaala eky'olubeerera kikwakire Ivu otebenkere mirembe. Twebaza buli alina kyakoze ku mukolo guno ogusembayo ogw'okusiibula muganda waffe Evelyn Lagu. Kitalo ddala. Tujja kuddamu tusisinkane wande kuba n'ensi ffenna tulimu nga tuli bagenyi. Mukama Katonda ajja kuba tuddamu okutusisinkana ku buyinza bwe. Si byangu naye Eve weeraba.